Kuchali mlabi mlunji wale stock 256 nange omubulizi wasimbe ntino Jordan ukamera ngabuli juwe tutambula tutambula babiri lero tufunye musumba nancha Monica ha java wala from zero to hero oba from grass to grace musumba tukomye ngoli mukatale ndi mukatale nembera mukatale ebire ebyo oba omwaka ogwo gwali gwa 12 mwebidi nga kugwako 2002 yeah kubanga 2003 olomba ndoza gwatwalira mu 2003 no 2002 awe nga October November December ngenda mchalo nemva mukatale nenzira mchalo echagwe nengenda muchachi bajita Kingdom Life Church ewa msumba Dani Kayondo ne banyinteka mu Katonda munji ne banjigiriza Katonda ebirebyo muwala wange wokusatu third born yali nali nabuliramu olubuto naye ngambu mama wange yatuzala abaana babiri nabuliramu olubuto nange bwe nazala abaana babiri nange olubuto nerubuliramu kakati mbandi ebulago abasajja ba Katonda bansabidde bana limba nyonyode msumba nabulira mu olubuto nagambe byo byonna mukama agenda bikuwonya kubanga wengendera mu okulokoka mu watabani wango wo kubiri yali alemadde ngalwadde polio ono muwanvu omuwanvu yazine nnyo yali alwadde polio kakati ne mga msumba omwana yalwala polio alemadde nangamba oyagenda kuona namuteekako emikono erimuchalo wano kupasova omwana nadde nguru kubanga yali alwadde mizozi okuguru tekwawonerawo naye kwagenda kwegulula omwezi ku mwezi yes kakati mbandi awonzizeyo ko bansabidde olubuto ngendo lote ekiroto nga mukama ngamba nti olubuto olubadde ku mugongo ndukomezaawo mu lubuto ne mugamba sikusaba bya mbuto ate kati okomezaawo lwaki Sirwagala olubuto ne lweyongera kula olubuto we luba tukanga sikyasobola mirimu gya katale kwe kugenda ekyaggwe ngwa mu kyake ya msumba Dani Kayondo yambeererawo nnyo omusumba oyo mulamu msumba alikutumiddeko nnyo mulamu nanjigiriza okunoonya mukama nanjigiriza okwegayira nanjigiriza okuweereza era gye natandikira okuweereza olunaku lwe nasooka olinnya katuti nafuka emirundi nga 15 ngoweereza mu kikuyimba service evening kubulira lo bampi bangambye nancha gwagenda obulira youth katao na netale manju simanyi mirundi nga nfuka n'omusulo ogutaliyo era nze neewunya subango vaka tu oli mukubulira olunaku lwonna nakankana okugenda okutuuka katuti nga nebyokwogera sikyabirina naye kwegamba essanyu eryankwata nti continuation neyongera amanyi negeyongera gokunoonya Katonda nentandika okuba ow'amaanyi nejja kakati mu bulamu obwo nanoonyeza kati ogwali ogwokuna 2003 omwezi ogwokuna nga mwena nenzala omuwala oyo bamuyita Dorcas ye mukulu akola obusawo yes kati Dorcas oyo we mali omuzaala nenyingirira ddala obuweereza tandika okuyimba tandika okwegayira nembeera w'amaanyi mu kyaki nga bwe baba bayita abaweereza bannoonya akati nemala emyaka eki mweyo kyaki kati mukama najja ngamba mu kirooto nti ogenda kuddayo e Kampala nemubuuza nti okuyiribeera nze nzire Kampala munnaku siddayo nangamba kati mu kirooto kyatandika ndaba ejjengo kubanga tuli ku nnyanja ffe ku lubalama lw'ennyanja nga mukama ntute ku lubalama lw'ennyanja naye ng'eri wakati mu buziba eriyo ejjengo erisituse mu bwengula n'aŋŋamba nti omukisa gwo teguli wano ku lubalama guli eri oyinaku ewali ejjengo ne mugamba ekyo kitegeeza ki n'aŋŋamba ddayo e Kampala kunze ntya n'aŋŋamba ojja kuddayo n'aŋŋamba otaddayo mu bulungi ojja kuddayo mu bubi nze saakirowooza
nali ndowooza kijja kuba bwe kityo bigambo bya bulokozi bino munnange mbeera w'amaanyi ntandika okuba ekitume nkuba ekitume nkuba ekitume nkuba ekitume omukadde omu najja n'angamba nakulabye ogudde ko nze twala eri naawe ebyekigwagwa ngangwaki amanyi ennaku yange ngangwaki awo ndi w'amaanyi n'ennaku ekyaliwo naawe yagenda dda ndi w'amaanyi nnyo ngangwa ntya akati era waayite omwezi nga gumu omulala nadda nakya nakulabye ogudde neŋŋamba ekyo kikafuwe fire ba ekitume kakati mba nva ekiboga eyo ngaandiko kye bayita amafuta nga ŋŋamba bwa migolola emikono buli ali mu kibiina n'avunnama leka mbabuulire mmwe balenzi mmwe oba let me talk about this generation ate tulikulesi talk and we are talking about this generation omulembe guno tegutegedde mukama nga nange mwembadde tetulina it is comes when we don't measure the anointing tetumanyi kupima mafuta gano gansuula oba gansitula kati genaliko nga wendi ku level ntuuse ku level esituka naye ate nga lemeddeko nemedde mu kifo oba you must know which time you are n'omanya budde bwakunoonya mukama oba bwakubuulira bubuuli exactly mba nva ekiboga eyo n'enkyamako ewa muganda wange kubanga muganda wange jjukira olwo nze bwenzira yekyaggwe ye yanamuleka muno mu Kampala kakati ng'ali kumpi n'omusajja oyo gwe nali nafumbirwa Tata wa abana. Ewa musajja bwe yandaba n'angamba, bannange, you are looking good. Abaana bali batya. Abaana bali batya, ko nze bali bulungi, ng'ate ndi okke nakyo. Kati ate muwala na tata wa abaana. N'angamba omanyi kale mbadde njagala bagulira n'ebintu naye mbadde sina bwe nkufuna naye kati ke nkufunye by tomorrow jangu okime ebintu by'abaana yagula ebintu biyitirivu. Ewaka naye ng'olina bikima waka nga nabikima ku mulimu kakati bwali ssaawa nga kumi neŋŋenda n'abeera bize nnyo nnyo abasazi b'enviiri edda baakolanga nnyo si kati nga kati n'entuuka ku tayimu egenda ng'abantu bajjudde n'angamba lindako nenninda ne buziba kakati n'angamba nti okuva obwedda mukwano gwange ankubira essimu naye nga mukwano gwe oyo mukwano gwange n'angamba namugambye olina wano katolaawo bwe tugenda naye kumbe balina olukwe n'ono mukwano gwe aye bwe twatuukayo mukwano gwe n'agamba nange misezi ndudde okulaba abaana bali batya as the joy you know kakati bwe yafuluma bw'ati n'aleeta soda ne nkeeki netulya bwe yafuluma ateyadde mukwano gw'ono mukwano gwaffe mukwano gwa famire kakati ate bwe yafuluma bw'ati oluggi yaluggala nze kye saalowooza kuba yafuluma nga alina kyakimye ng'era bw'akimye soda ebyabaawo saagala bikugamba kubanga yaŋŋamba on the end kati ne bw'okuba enduulu wano waliwo atakimanyi nti yiwa my wife naye nga mmaze emyaka ebiri na noba noonya mukama amafuta ogalina ngalina katulona kulungu ne sitani ankwasiriza mu kisenge kati nembuuza nkube enduulu jomal nze waliwo obuyimba obumu bwe mpuliriza sitera nnyo kudipendinga ku nnyimba naye omulenzi oli yayimba oluyimba nga mwe abakyala bazira simibagumira ebisinga jamal waswa abakyala mbayita bazira kuba be bagumira ebisinga kati nze buli lwayimba oluyimba olwo nzijjukira gaayo oyo lwe yanneefubitikako nga takwatiddwa nsonyi yansuula n'abaana tabalabire naye ate era awo nasimatukawo n'olubuto olwokuna era omulenzi oyo Jonathan oyinza okuba omumanyi ennaku zino yakwata ne midiya omuto azine ennyo kaakati nsimatukawo naki na lubuto nzira eka nzira mu church amaanyi gange nagenda nago mwana wat
Kakati wanu domu sumba mpita ngamba nena chaba ngambo lirubuto. Waise miyeze. Isatu. Nemuganga narunye demu mazi. Ngachiri echo gamanti neva kanomu sa jono. Tachiri. Sijukida. Atitite periodi zonga gana zonga. Setani ya chisimu la muzi. Ne periodi sinazisimu la mumutwe. Nga sichiro woza. Let me tell you. Kwata changi. Nga sichiro woza. Kakati. Nengati. Buenzide ka pastor mazo chinga. Nengati. Yaba na. Mazeba angati. Nengenda mduari. Ogeno kunkevela nga nino rubuto. Nabula chiro. Abawala banji abatu kamwebi ebintu. Tuna msuba Monica agenda tuwa. Agenda kuba tuwa magezi. Eyo tubiva mututia. Weku bile kule stock 256. Tukomao. Tugina mulangu wa wakama wafi.